Katonda ali mukusasula, ali mukupunishinga. Mama Fiina yakwatidde sente. Gwe kenyi weyogedde mukamako munagenda Mama Fiina nga nze kintu tayo kimu kisente, nga njagala sente. Rosette nangamba era nabagamba nze njagala sente. Can you imagine? Omuntu takumanya, onoonya bubudamu, otuuse ewuwe, toyagala namubuuzako, toyagala nakutuula, mbu oziryawo kikutiya. Ewa Mama Fiina waliyo banka. Era Rosette yali mutuufu okukubuuza. Ate Mama Fiina nakukwatira 5 million notandika okusobola obugoye. Mawana natandika ozikusombako. Gwe kenywa kuya Mama Fiina nga gampa soko mpeka 5, n'ogamuwa, nabo n'abusomba n'abulya. Mama Fiina n'akwongera 3. Bwewaddeyo Mama Fiina n'akwongera miliyoni 3 ku ssimu yo, ze miliyoni 8, notandika okusuubula, noyongera mu bizinesi yali egudde, notokomako n'omusaba essimu. Mama Fiina sina smartphone, n'agikugulira. Yali nnyoko Mama Fiina yakuzaala? Nnyoko bakuyitani mu lujja? Mama Fiina, mukazi gwe oli mukulu ekimala, ate otandise okukola, olina ka bizinesi ko. Lwaki weesiba ku musajja eyakukoowa? Wenna oyogera osimba mannya, ate nno olabika toli mwangu. Olina byayogera bina omiina oti omiina. Abantu tubalabira mu kamera netuchallenginga abasajja, naye temanyi basajja kyebasulako. Abaana b'abantu abalenzi bali ku bunkenke, basula ku mpiso ze mutamanyi, basula ku maggwa. Bw'oba oli mulungi nnyo, waki yakoowa? Kitegeeza omulenzi alina kyayitamu kyetutamanyi oba kyebatayogera. So tolowooza nti okusiba omusajja oyo, bw'omusibe leero, omusibe enkya ŋŋenda mu kooti, kuba oyogedde kooti nga kanaana, kitegeeza gwe obeera mu makooti oba owaaba owaaba. Tekigenda kuzza mutima gwa musajja wadde ogw'omuzadde we. Tebali kwagala, ate n'abaana bo tebajja kubaagala wadde baabo. Nakigamba ono omukazi omukulu ono ow'emukono ono eyekuuta ebizigo, ne mugamba okutte bunako omutadde mawulire, omuvumye vumye vumye famire ye, mbw'ogenda muzaalira baganda nti omwana basobola okumwagala. Tebajja kukaagala, oba wuwe oba si wuwe. Kimanyi nti wazaddewo owamakazi. Ekyo mugende mwekola ebintu nemuteeka abasajja ku social media. Si mwe musoose okukyayibwa, si mwe musoose okuzaala abaana mwekka. Abazadde balina abaana, abakazi balina abaana. Temanyi bakazi obasula nga batagula nga wadde kaniigiina mu ngatto ng'omwana asomye. Tubala wano ku matikkira nga tata yezinya obuzina bwekiro, omwana asomye, bamutikidde, kavayo kalegemba, baagala bakogereko nze taata. Mulabire ku tata wa Gudo. Nakati Gudo mulwadde, tekasobola kuvaayo kukuba mimiro. Wanaawona nga kavaayo kaleego emba mbu bannange omwana, omwana mwagala ku step parent. Nakati naye njagala okunyonyolera nakyo kankyogereko. Abantu abali ewa Alien, omwana ono alabika alina ekintu ekimwetera ekiri allergic ku yaawo, ateeka kuba ono allergy. Nze mulabika muzanyisa kigambo allergy. Katikiro yayogera wano nti Ssaabasajja Kabaka alina allergy, ne museka, ne mwogera bingi, ne mubutita obutwa. Allergy bulwadde obwaddala busobola okuzimbazimba wena newetakula boti omubiri gwonna. Abadda twabitanga birogologo. Allergy problem, allergy bulwadde bwa ddala. Ne mudwaliro bagamba allergy, ekintu kiri allergic kuwe n'okulya obuli emmere, osobola okulya emmere mubiri gukusiiwa gwonna n'ozimbazimba ebintu bwoti. So ateekwa kuba alina ekintu ekiri allergic ku ye, ku bulamu bwe, ku musaayi gwe, ekiri around awo waali. N'olwekyo mugezeeko okunoonyeza. Bamujewo, bamukyusa environment. Environment maybe.